yova nange nange nkisane tegereze nseno erimu bingi nga tebimu byakuyiga ebirungi njola ebibi biringa nfuufu naye era asobola ddunda yatuwa obulamu jjukira ky'ovudde osanga singa wafadda muli omutyaba nange ddunda yeebale okubakuuma olutata ebaza nnyo yesu tulokola kinsanyusa esinyika abantu ekitooliro terina kisa bw'otulaba omuntu mu kkuba onoomwesimbisa talina mirembe bwe buzi baava ku mugomyo asula asindogo mappaka emambi okusala bwofulusa fujjo tokota osinga yingini eriyakekejja n'ettumbi asula atudde gwe wefuluutira kyere oza yazimba okulya obuli oyinza okkiyita ekyangu eriyaalya ku kantu olubuto asula bweru ne lulyoka lululuma ne lwovuga ng'engalabi gwe ne bw'olya fuuyiza akappinke oba katebule ne lwekyankuula ne lumusimba eddugge gwe ne bw'olya ente tolifuna kizibu ekyo omwebazangako ddunda bw'oba oli awo esiita yina kisa ye sitaani akola bw'atyo obulamu bw'abantu yabwefuga abuzikirize mujjeri yesu abasumulula agazibwako asobola nnyo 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 muterere bulungi aleekaano girosirika yesu muulula obubaaka bwenzize nabo kembasa ejjita mmanya nnina nkumu ebipya ŋŋenda ofumbukula ebyokuyiga onooganyulwa sijja kusirika ndayidde era nkakasa jakuweereza okutuusa bw'alimpitira guno omubiri kufa omwoyo gugende mu ggulu kwewummulire teryavuma ng'ensi eno ensinga eyinula abakuuwa g'omala okufa bakwabulire yiyiinayo ekiruma ekyo si kyekyandeese kantuuke ku nsonga abansookawo edda ennyo baagera lugero bwe kali baagenda okalabira ku mukonda beebale kugeresa bwe batyo nange kangere olwange olw'edda nduleke olwange lugamba nti akaligenda mu ggulu okalabira ku nsi kuno bwe luggwayo tekanyooma njiri ya yesu kajagala kassaayo omwoyo okuwuliriza okwekkaanya ataganjula bwino era kabuuza bakannyonnyola era ddaaki kalokoka yesu kamwagala nnyo nnyo okukira ebirala era okkamukyaya mpozza bumwawukane kaligenda mu ggulu kusamira kakwewala n'ebintu ntu ebikontana ne katonda tekadda mu malogo kabeera keesiga mukama kamukoowoola yesu lwe kasobeddwa bwe kaba mu buzibu kagumira embeera eyo kagumiikiriza okutuusa lwe kalyengeza sitaani bw'akalumbagana tekadda mu maziga kayimirira mu bwino kamuboggolera nekatambuliramu yesu munda mwennyini nekaseeyeeya kakutte eridda mu ggulu waliwo abantu abeetenda okuvuma bikayita ku mutwe ne ku nviiri bigwa nkoto simanyi okalaba kwe kanekedde mu kkubo kwe kawuuba n'ezijja mbaomugamba ki bwe balijjuukirira okkawondera balabe takaliwala akaabuusedde emigga abaana abo b'olaba yesu yabaagula n'omusaayi ogwayiika era abayita nti abato mujje gye ndi yabaagala akuva dda yesu abafiirako ne bw'obayigganya omutima gwakkiriza dda balikijjukira mu bukulu bwe waaba kijjanya kaligenda mu ggulu okalabira ku nsi kuno ne bw'okagaawula faalu okuba mubiri naye gwe omwoyo we guliiwe kusifu nnyo ne bwe weepampalika okuvuma omalamanda yogera ya wano tugimanyidde y'envuma olukkiriza yesu ng'osiri wadde kaligenda mu ggulu mu nsi kayita mu buzibu bakagwisa n'eddalu tebasaaga bakambwe nnyo keesiriikira ate oluusi koogera kyoba ndi mu lulalu kasita si kuba mayinja olumu kagamba era oluusi kabuuza mulaalu wawanyirira n'atalya ttaka mu buli mbeera kagiyitamu kandasi obuwanguzi kunyweza mavivi ku ttaka kaligenda mu ggulu bwe kabiibiza mukama ne bw'oyogera otya kwongera kunyweza nkete temuli kabi kuzina kuyimbira mukama soma zabbuli 150 okakase.
kaligenda mukuru okalabira kunsi kuno tekasiba busungu kasonyiwa kanyiziza ne bw'okakola kyekizibu okwesasuza mukama waako ogwe keesiga alwana nnyo kaligenda mukuru tekasinza bifaananyi ekyoka kimanyi nnyo tekanyiza mutonzi kati kankulagata kaligenda mu muliro okalabira kunsi kuno nga keejaga kaligenda mu muliro okalabira kunsi kuno kapaluka n'edduniya eteyina kisa ekigambo kya Katonda kakikyusa bw'ekiri kasaawa ebyako kakugira amazima kimanyiddwa bulungi nti Yesu yajja kulokola kasimba ekkuuli era ssebo kakiwakanya buno obulokozi bwaleetebwa Yesu si ddiini mpya bwaleetebwa okutulokola enjiri okubuulirwa yatandikwa ye kennyini buli omu ayagala alokoke awona omuliro y'olaba abaagaana okuyigiriza kwe kwennyini bwakyamya ekibiina omuntu ono ayogera bubi kulumba musse ku bbali tobuuza na bingi buuza Katonda eyatuma Yesu alokole amazima gaveeyo kitiiyo sijjiko nnene bwe muteenenye manya muli mu kuzikirira z'okunkyawo olwa Yesu nakigumira kasita njaga alibuli eyakola eggulu n'ensi kaligenda mu muliro kalabira ku nsi kuno ebya Katonda kabyesulugabbira ddala olumu keefuula akasekambwa ekisa kingi mundaga yenge ekutagula okkuyuzaamu okukutta obusi ekyo kyangu nnyo gye kali kitaawe waako ye sitaani akatenga omutwe kaligenda mu muliro kalabira ku nsi kuno sitaani akeefuga okukakozesa ebikolobero teekatya budde n'obwenkuba kapimpina kazinduka kiro ne kagenda okusamba endu kalina omutima omugumugumu ogw'ekisolo olw'obugagga kakutta n'osaddaakibwa kabeera mu busibe sitaani yaba akafuga mu masaŋŋanzira ettumbi mwe bakkanaaliza bino byetuukula ebbeeyi enkokko n'embuzi kagemuulira abasaamize kweriira kale ne kaddira omusimbi ogwandikayambye ne kagupookera mugezi kwenywera mata kukagambako nti Yesu awonyeza bbule kamuyita siyasa keddira eri mu malogo ne balyoka bakakuba wembe mugongeza ettima ne bakakyonkyona omubiri ogwebungulula tusika munnange sitaani ye talina kisa n'ennyimbo ziwulira ndikutta kwata omulala emizimu gijyuka abantu ne baba mu buzibu gifunga n'endowooza zaabwe bava ku Katonda sitaani ye mulimba ddala era kikkirize yajja okubba okutta n'okuzikiriza njagala okikakasi nti waalikyayo olunaku lwolireekayo okutemya weesiriikire guno omwoyo oguloota nga baggoba teguliziikibwa guligenda eri nnyinigo ze wano nkulaga ky'olina okukola weetwalire Yesu olwaleero akwaniriza ebigambo bwe bityo funa chansezi nnyingi n'ogaana buganya okukkiriza okwetaasa ensi talina kisa sitaani alwana okukamala akusikiriza kukasuka ogw'emmuliro bayibe egamba ebigambo by'omusaalaba busirusiru eri abo ababula naye ate eri ffe abaalokolebwa jjuuzi ge maanyi ga Katonda bayibe ekkumiza nnyo bino ebya Yesu kitawe gwe byonyooma bisumulula abantu ne bava mu buzibu singa si bwe kitu tetwandibibaddemu naffe mwana wange ebikola abamulwa bivumirira naye era naffe tetubitaka bibe ebivumo tugenda mu maaso tubuulire Kristo kale olyekwasa nti saawulira njiri bulisinga mufuko otisinze mundeke waliwo ekyokuyiga wejjukanye mu bye ŋŋambye ku kaliba akendo n'akaligenda mu ggulu wadde mukama waffe yabanga ayigiriza awatali lugero teyayogeranga kintu munnange akaliba akendo bannange kaligenda mu ggulu bannange kaligenda mu muliro kalabira ku nsi kuno